nga tibalesewo waire enjira eriovu ya sinti yino. All of the routes leading to Mulago, they are fenced off. Abantu babunabuna okunoonya okulaba abalwadde baabwe bala bali old Mulago, bala bali new Mulago. I didn't even know where to go. Of course, I was just seeing the place. The place is very wide and it is so busy. Like when I stopped there, I didn't know where to start. Ndabye panya nengamba kampitano ngeza okutuuka wonna nga aliwo bibaati. Bwe buzibu tufunye. Ezo ze zimu ku ndowooza z'abantu abagenda e Mulago ng'abamu balwadde, abalala bajjanjabi so ng'abandi baliko ensonga endala ezibatutteyo. Ate abali mu kuvugako? Emmotoka? Those are worse. They are worse. Because they tell you, stop here. Kati ow'ebigere atambula abone bwayingira ajeeyo. Abasawo abamu embeera eno nago tebatalizza. Abasawo abakola wano tibaidi wakuyingirira mu irwaliro. Mbaga ine wano kuncho. Nga bali kuja ku senti ruu kwere to do photocopying. Nga bali kwa, oba njabi tawa. Abasomerayo, nabote shibatariza. To find our way out to the classrooms, it's not easy, but I'm so happy for this innovation that's going on. I think the government is now doing some work. Eno kukusasira omwongezi w'eddwaliro lye Mulago. Agamantu waliwo amakubo agateekeddwawo okuyamba abajja mu ddwaliro lino. Geti ya fenene. Eva iringa uvo mtown twagigadde okubana yo gete tugenda jikora ko ebere efananye mwabira bako ngabiraga engeri je genda kulabikamu so twatade ogete ndara company egwanika bobo va ku bwayisengo ise ku chachia mwamika kande wali wo gete ndara wo yingirira era bwetuka munda mu dwaliro walimu obwapo obukulaga nti wano ogenda kukatwa te wano toyitawo wano ogenda kuyiteri waliwo nakakuba akalala katono katugambye nenga kakunoonyereza. Tuakata deko, makati we main gate ni School of Public Health. Na wao waitako abebigere ndoza abatambula. Emoto katayinza. Bo era nebo itawo na moro katoi na jo parking edi munda. Eno kagamba kino kya kutwala miaka kumpi ebiri okumaliriza okuddabiriza Mulago. Kuti oyinda bakole wochi. Kuta ku bantu bajalagirira bantu because we want the renovation. Kino wadde kisanyusa okuwulira naye ekyokuwulirayo kati kye kyeraliikiriza. Florence Alimba, NTV Akawungeezi.